Okulonda kwa bakansala mu ggombolo ya Makindye East 3 kusaziddwamu oluvannyuma lw'omu ku beesimbywo okukyalisirwa nga Brown okutwala okwemulugunya kwe mu kakiiko k'ebyokulonda olw'erinnya lye obutalabira ku lukalala lw'okubeera abeesimbyewo. Lwaki erinnya lya tetagidde ku ballot papers? Naye n'okuva ku makya paka olwaleero ku ssaawa ya leero bambuzaabuza. Tebiriwo bangamba na withdrawing siri mulalu siri kisi withdrawing nga. Okusinza ku balowe efulumiziddwa ng'eteereddwako omukono gw'akulira akakiiko k'ebyokulonda Dr. Engineer Badu Kigundo, beesimye kawaira ka 50 mu tteeka erifuga akakiiko k'ebyokulonda ne basalawo okuyimiriza okulonda mu bitundu bya Makindye 3 okusobola okutereeza ensobi era nkwakuddibwamu nga 2 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Lwanga kyayisa okuva ku makya abadde ku kakiiko k'ebyokulonda kyokka nga bamugamba nti okusinza ku biriwo yava mu lwokaano luno kyokka oluvannyuma ategeeza nti musanyufu era n'asuubiza abawagizi be nti baakuguma mpaka ng'akalulu kakubiddwa. Kati ndi musanyufu kwa ebbaluwa njiina yonna biyimiriziddwa tugenda kuddamu okulonda ennaku z'omwezi 2 ogwokusatu n'olw'ensonga eyo tubiza abawagizi bange bonna temuggwamu maanyi. Abawagizi baffe bonna ab'SDP abatuwagira n'abantu bonna abatwagala abatali ba SDP abawagizi bonna be tulina Makindye East tubakakasira tubagamba nti akalulu kano kagenda kuddibwamu ennaku z'omwezi nga 2 nga tukalonderamu ne bakansala ffe abesatu abeesimbyewo. Yesabandisi w'ekibiina kya SDP Makindye Wilber Force Mutebi asabye akakiiko k'ebyokulonda okutegeeza nga abeesimbyewo ku biki ebigenda mu maaso okwewala emirembe nga gino okutuukawo. Kwe kutwala ennyo obuvunaanyizibwa okulanga buli kandidaeti eyeesimbyewo bamuwa updates ku kye kigenda mu maaso tuleme kuddamu funa such incidents. Kyokka tuuseeko mu bifo we balondera Makindye ng'okulonda kugenda mu maaso ng'abakulira ebyokulonda bategeeza nti banafuna ku mawulire gayimiriza kulonda nga n'olwekyo tebayinza kukuyimiriza. Naye ffe tetunafuna information yonna tugamba nti tuyimiriza okulonda kwa bakansala mu kifo kati awo tetusobola kuyimiriza okutuusa nga batukubidde ssente. Akakiiko k'ebyokulonda era kayimiriza okulonda ssente wa disitulikiti ye Kyankwanzi kino kivudde kukyusakyusa obubonero bw'abeesimbyewo mu kukuba obululu. Akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti kajja kubabuulira olunaku olulala lw'okulonda. Sesanga Bate yakusakidde gwe mu kulwa Bukedde TV. Ya chico.